yabuvuddeko John Katumba yategeeza nga basize okutwala adumira poliisi mu ggwanga madi n'okusocola ne ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda omusabibwa ne baka mu kkooti olw'emivuyo egyotubika mu kalulu akabbira bino gumu ng'agamba nti tekwali kwa mazima nabwenkanya katiro Katumba sikere bannamuliro ategeeza nti obubala okufuna okuwabulwa okuvamba n'amateeka bwe kuba kudda mu kusasanya ssente mu musolo okwonoona obudde n'ebiranga kati kwe kusalo n'ategeeza nti obeera okugaba n'obuyinza mu gavumenti ya 2021 bwe tuba nga twagala emirembe mu Uganda muno twetaaga kye tuyita a shared government gavumenti ey'okugabana obuyinza tugabana obuyinza buli muntu yenna abeeko kya adinga kweno gavumenti agamenti nga Katumba ne bwafuna ekifo kya minisita avuuka mu gavumenti nasobola okwakiikirira obulungi okulaba nga nabo benyumiriza mu ggwanga lyabwe ekisooka jjo nalaba gavumenti ng'etudde oba gye bayita presidential address batujje ku mawulire gaffe ge twabadde tulaba teriiyo yadde akiikirira muvubuka oyinza okugamba mu Uganda teriiyo bavubuka wasina sabanadini wona mu ggwanga basabire emirimu mu ggwanga kubatu wagenda kubeerawo mirembe nga banayavuze bakyasika omugwa ffe kye twagala kwe kubanga saaviisi eri derivadi eri abannayuganda ku lw'ensonga ng'eyo bannaddiini mwenna mbakubira omulanga yenna gye muli mutwegatteko tusabe kye tuyita shared government oba tugaba n'obuyinza asambaza ebyogerwa nti yeegase ku kibiina ky'enaalemo oluyiva n'ebitambula nga lina kapitaani Mike Mukula n'agamba nti yesimu nayafuzi wabula mukulembeze w'abantu tekuli kituufu siina kibiina kyonna kye nagenzeemu neera siina yadde n'ekikumi kye bampadde okugyako ezigula akatabo ke nali ntuteyo bo bannakibiina kya FDC nga bakulembeddwa Mumyuka Ssaabawandiisi Aaron Kayija Benjamin Olebalo yavudde minisi b'ensimbi nga bagiwandiikidde gavana wa banka enkulu ku misiri gye bateekateeka okuleeta ku bantu abajja ssente mu banka bawabudde gavumenti okufuna amagezi engeri okukakezesamu abantu okugula akawunti mu banka so si kusobola omusiri ekigenda okutwala ssente zaabwe kubanga edde bakadde affe baatugamba nga mbu akawunti zaalingako ki amagoba olwo tekukyala akawunti kebere ya saving yafuukanga kalenti buli lw'enzigyayo ssente ATM enzigyako essente buli lwe zibeerako olwo ne banka ezimu nga essente bwe zibeerayo nezimala emyezi mukaaga bw'oba aterekayo akakadde ogenda okusanga osanga waana aba FDC bawakanyiza ennongosi eza ssemateeka ey'okwongeza ekisanja okuva ku myaka etaano olutuuka ku myaka omusanvu teri nsonga yo gy'owulira ngu ya muzinzi gye bategerezaako bannayuganda beeyongeza ekisanja basinga abasajja abakiika mu palamenti eya wansi ey'e Bungereza eya mu Amerika abamala emyaka ebiri mu kisanja David Tamale ne Ronald Kakoze bakusakidde guli eno Rawkere TV.